ngamusizaako ndi wano kwekubira mulanga nsaba kunyamba abantu banyambeeko kye basobola nange neneyamba kuba almost buli kyange nakitunda simanyi lwaki nange kino kiri ku nze but nsaba kunyamba ndi coat up wano ettaki banjanjabeeko kye basobola ku sente zenayina naye sente ezo zimpeddeko gemazima President Museveni nkukubira omulanga nkusaba onnyambe afande Salim Saleh Prime Minister mukyala Mutuuzo Peace Mama Feina Manareso naye yanyambako kyasobola bonna ne betasobodde kumenya mannya zengaza sirina kyensigaza ne bwengamba genda ku airport budde buno simanyi wentandikira ate ne bwengamba genda Uganda era simanyi wentandikira wano eddwaliro bankutte kubanga babadde bampa treatment ate bachansi yanja bakuba nagenda n'ekizibu kya kidney ne basangamu ekizibu ky'omutima in fact nga bagala kuteeka mukanda mu mutima so saba kunyamba bannange nfa nyambe mwenna abasobola okunyamba wano already kati bamalye $3,000 eddwaliro tebasobola kuntanga sibasasudde sente zaabwe nange sikyalina kenina kuba ndwadde ebbanga ddene it's been 2 years simanyi lwaki nakitye kunza naye munyambe bannange nfa mama nakyobe buli asobola okunyamba nyambe fande Salim Saleh bakama bange babaddeeyo okumala weeks 2 eggulu nga basaba ku appointment okulaba naye tebasobodde era ne bakomawo e Kampala naye babadde bagezaako okunyamba nange nsaba munyambe bannange yanza ebyo.